Muri mutya bannange kansuubire muli bulungi olunaku lwaleero nga mu kanyumiro kaffe ke tubadde nga tutera okukola aka fan love, abawagizi nga bagezaako okulaga be bawagira omukwano n'okwongera okubategeeza biki bye babaagalako. Olwaleero tuli ku Moses Bebe Cool, Sally Bebe Cool, Bebe Banton, Bawa Zuena, Fire Best Crew OB, East African Reggae Bashment Crew OB, Gagamero reigning chair awo yakyaliwo naye nga wasigadde yonna ajja ayitangayoko buki buyisi. Bebe Cool y'omu ku bayimbi abannayuganda abaasinga okuteeka maaka ennene mu East Africa, at least awo nsobola okubeera sure. Era nti bw'otunuulira abasajja nga ba Red Sun, ba Nameless, baani ab'e Kenya bwe baba nga boogera ku artist gwe baavuganyako naye ebyaddala mu biseera ebyo, abamu ku ba artist be boogera Bebe Cool mwakola ki mwali, okitegeera nga kyava mu decision ze baakola okuva mu comfort zone e Kampala bagende Kenya babe nga basobola okunoonya ku sound omulala n'okunoonya ku ngeri show business oba music business we yali etambula ebiseera ebyo okugendako mu ggwanga eryali likola ki eryali litusinga, okitegeera ng'olwaleero ojja kusanga omwana ng'ali mbalala oba jjinja naye ng'omugamba agendako e Kampala weeks bbiri olabe eddala ki ekiriyo ky'obadde tomanyi kiba kizibu. Osanga omuntu w'e Kampala ng'okumugamba nti waayigendako e Nairobi eba ekigali olabe ki ekigenda mu maaso kiba kizibu, okitegeera nebo baasalawo ne bagamba katukole ki katutambulemu. Era ojja kulaba performance yabo ne Jose Chameleon nga yawukanamuko ku ba artist bangi abalala naddala mu kyokuba nti batambula okuba nga bakola ki okuba nga bafuluma, okitegeera so azzenga ayimba ennyimba ez'enjawulo abadde ku performances ez'enjawulo akoze ebintu bingi eby'enjawulo. Osobola okugamba nti byonna tabikoze bimalayo naye at least asobodde okubaako byakola mu busobozi bwe n'okusinziira ku manya kwe nga we kubadde nga kukola ki we kubadde kuli. Akuŋŋaanyizza abawagizi bangi okwetooloola mu bitundu eby'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo, so olunaku olwaleero twagala okuba nga tumutegeeza abawagizi abo biki bye basinga okumwagalako n'okuba nga bagoberera byayetaaga okwogera okunyweza abinyweze ne byeyetaaga okuba ng'asuula abe ng'abikola ki ng'abisuula, okitegeera. Ndowooza mu vidiyo z'empanvu eno ejja kubeera episode ndowooza ya kusatu, then n'endala ezijja okujja nga zigoberera mu vidiyo bumpi bwe tukola tubuuza abawagizi ne bajja nga batubuulira. Omuwagizi asooka yagambye kyasinga okwagala ku Bebe Cool ye music we omulungi ne performance ye, okitegeera. Ebyaddala ojja kutunuulira katalogo ya Bebe Cool ng'erimu ennyimba nnyingi ennungi zazzaayimba yekka ne collaboration ennyingi zazzaakola nga nnungi. Olwaleero bw'otunuulira katalogo ya Bebe Cool ne East African Reggae Bashment Crew teweebuuza lwaki ate yo yatambula nnyo n'okusinga ebintu ebirala byonna. Katalogo eyo yali magida, yali yaakabi nnyo ng'emalirayo ddala. Bw'otunuulira wano twogera ku collaboration n'otunuulira oluyimba lwa Fire Band Bebe Cool yakola ne Dizzy Nuts, ojja kulabira ddala nga n'olwali luyimba maanyi lw'osobola okuba ng'owuliriza okumalira ddala ki okumalira ddala ebbanga eriwerako, kitegeera. Bebe Cool azze akola ennyimba nnyingi zazzaatuulako n'abantu bangi bazzaayimba nabo ng'olabira ddala ti ebintu byabo biba bikola ki biba bikola. Waliwo collaboration ze baatuulangako East African Reggae Bashment Crew nga bafuturinga Mr. Mosh ne Mention, waliwo collaboration gy'alina ne Halima Namakula nti music oyo wa Happy Life ow'ekikiri ow'ekidandali okuba nti omuntu agenda kukuba awulire byawulira ng'ate n'okunyumirwa bwanyumirwa ate ng'amugaseeko ne star looks ziri ezimalayo n'amugatako n'okuba ng'alina performance yennyini eri emalayo, ono agamba nti ye ng'omuwagizi wa Bebe Cool ebyo byakyasinze okuba ng'amwagalako n'okumunyumirwako. Era ye agamba buli waalaba Bebe Cool ku collaboration yonna, ku singo yonna oba ku performance ng'atimbiddwa, ono omuwagizi aba tayagala kusuwa kuba amanyirawo nti Bebe agenda kumuwa ekyo kyennyini kyagwana oba ekyo kyennyini ekijja mu ssente ze z'aba yakoze eki z'aba yasasudde, okitegeera. So Bebe Cool abamu ku bawagizi bwe bakwagalako music omulungi ne performance ennungi zozze ng'obakolera okumala ki okumala ebbanga, okitegeera. Waliwo omulala yagambye nti kyayagala ku Bebe Cool gwe mutima ogwa zaabu ogwagaliza, ye nga asaitinga ebintu n'agamba nti Bebe Cool y'omu ku bayimbi gw'ojja okuwulira nti abawandiisi tebajja gugulana naye nti yannema mention, baproducer tebajja gugulana naye nti yannema mention, bapresenters ab'enjawulo tebajja gugulana naye nti yabama mention n'okukkiriza nti baali bamuyambyeko. Bwe kituuka ku kiseera ky'okuba nti abasiima ajja n'abasiima, bwe kituuka ku kiseera ky'okuba nti awanika omuwandiisi oba producer ajja n'amuwanika, bwe kituuka ku kiseera ky'okuba nti akkiriza n'ajja n'aga nti gundi yangattako kino ajja n'akyogera era mu lujjudde n'akikola.
alabiddwako ng'ayimba ebivvulu bingi ebyoweerere nga biyimbira abo abantu abamugattako, alabiddwako ng'ayimba ebivvulu bingi byerere nga bingi nga biyimbira kampani ezo ezize zimugattako nga ttivi ne rediyo ez'enjawulo, okubanga ayongera okubanga alaga ekyo ekiri mu mutima gwe nti musajja akola ki, asiima. Era n'agamba nti na zino shows ze yakolanga n'abanga agezaako okuyamba abaana okubanga bagenda bajjanjabwa emitima ne complications endala eziba zibatawaanyanga abato, naye kyamukoleranga n'alabira ddala nti omuyimbi ono ng'okusinga ne ku bannabyabufuzi abamu abazzizzaayooko eri abantu be. Era nga y'ono omuwagizi ky'asinga okwagala ku Bebe Cool kwe kuba nti ayina omutima ogwa zaabu, okitegeera. Omuwagizi omulala yagaye ye ky'asinga okwagala ku Bebe Cool yamwagala okuva mu mwaka gwa 2009. Wano ba artist n'abantu abalala bali mu bulamu bwensi tuwulirizeewo nnyo. Judith Babiri alina oluyimba lwe yayimba n'agamba nti obuntu obwo obutonotono bw'okola osobola okukola akantu akatini eri omuntu n'akasiima. Ono ekimwagaza Bebe Cool okuva mu 2009 kiriwo ekiti nti yagenda n'akkiriza bo abato abaaliwo ebiseera ebyo okugenda ne balaba rehearsals za East African Bashment Crew ku bwereere. Ffenna tujjukira East African Bashment Crew Magnitude kwe yali mu kuba disco n'okuba nti yali y'amaanyi nnyo, okuba nti abantu abamu baalinga basobola obutaafoodi nga bivvulu naddala abato, naye ng'ate basobola okugenda gyekola ki, gyerehasingira weebeze. Katonda agamba nti Bebe yabawa omukisa ne bagenda artist ne balaba ku East African Reggae Bashment Crew ng'epafoominga, okuva olwo tamuvangako. Laavu ya Rasta ayina mpitirivu muwagizi. Kati mu ebiseera ebisinga abantu abeeyisa ku bantu obubi, abantu abagaana okukolerawo abantu offers oba favors obutinitini, ojja kwekanga ebiseera ebisinga nga temulina nnyo kyamaanyi kye muba mugenda kulagawo mu bulamu bw'ensi eno, kubanga mulimu ebiseera ebisinga akantu k'okola nga gw'ogenda lulaba nga kati tokajjukira nakajjukira naye ng'omwana ye yakasiima, okitegeera. Kati omuntu ono oba muvubuka oba mukulu, Bebe Cool ayinza n'okuba nga ye takyajjukira nti mu 2009 yaleka abaana ne bayingira rehearsals za Bashment Crew ku bwereere naye ng'ate ono akyakijjukira nga kikyali ku mutima, ng'era ye akugamba nti yeemu ku nsonga lwaki ayagala nnyo Rasta kubanga yamuleka ye ne banne ne balaba rehearsals za East African Bashment Crew ku bwereere mu mwaka gwa 2009. Nawe osobola okukomentingayo n'akantu omuntu akake yali akkoledde nga ye alowooza katini n'ategwe ne kakusigala ku mutima, era nga yeemu ku nsonga lwaki okyakolagana naye, lwaki okyamwagala, lwaki okyagoberera by'akola. Ekyo osobola okukiteeka mu comment section, abantu ne bakiraba ne bongera okumanya nti omuntu buno obutini si buli kaseera nti omuntu alina mugulira fulaati, ne waliwo obuntu obutini bw'osobola okukola ne buba nga busobola okuba nga bubaako kye bugatta ku ki, kye bugatta ku muntu, okitegeera. Omuwagizi omulala wa Bebe Cool yagambye nti Bebe Cool musajja wa ddala, bw'aba akwagala akugamba, bw'aba yakukyawa akugamba. Tulabyeko Bebe Cool ebiseera bingi nga sharinga love n'abantu ab'enjawulo, n'akugamba amazima nti gundi nkwagala olwa kino na kino. Tumulabyeko ng'aggyayo empiso ye ey'obukyayi eri abantu abamu n'amugamba nti gundi sikwagala olwa kino na kino na kino. Nti ne waba abadde ayagala omuntu ne basowagana ne baddamu ne bakwatagana bwe basinkana amugamba. Nina ka video ke nali ndaba yali isho ya Salvador ng'ali mu kugiranga nga yayise Bebe Cool. Bebe Cool ebimu ku byakola ku press conference eyo kwe kulangira Salvador biki ebyali byabatabula n'abobulira amazima nti nali nakukyawa olwa kino na kino na kino, era nga neewuunya lwaki gwe wakontributinga ku kino. Salvador n'avaayo n'amugamba nti owaaye nali nakikola mu nsobi oba ba misquotinga n'ebintu ebirala ebiringa ebyo, kitegeeza omuntu oyo aba talina capacity egenda kugeya agenda kubuulirirawo omanye nti anjagala olwa kino era nteeka olwa kino. Bantu bangi mulina abantu temubaagala naye mubeebuzaabulizaako olw'okuba mulina bye muba mubalako kaseera ako, naye n'omuyaaya ati lisiti ye abaluyo n'akugamba nti nedda nkuyinako obuzibu olwa kino oba nkwagala olwa kino. Azze ng'akyogera luno ku TV interviews, radio interviews ez'enjawulo ku bantu abo baba ayinako obuzibu, n'agamba oyo gundi ali bw'ati ne bw'ati ne gundi ali bw'ati ne bw'ati. Eri abayimbi abalala balina elementi bw'etyo nga bo ba realist, tebaagala kukola ki, tebaagala bintu byakubanga beemoolamoola, okitegeera. So eyo nabo eba kwalite ya bulamu nnungi okusinziira ku muwagizi ono, abantu babuulire nti maama Namuleme wantama lwa kino na kino oba nkwagala nnyo lwa kino na kino, abantu babe nga bamanyi bwe bagwa mu bulamu bwo, okitegeera. Waliwo eyagambye omuwagizi omulala nti ye kyayagala ku Bebe tabalimbye ayimiridde ku kigambo kye. Ng'olunaku lwe yakeera ku makya n'agamba nti nze mpagira NRM ne Pulezidenti Museveni, tavangayo n'abuzaabuza abantu nti olwaleero leero ndi wammwe nnyo ngenda kubanga ntambulira ku byammwe.
yakkiriza nti okutambulira ku bibi abitambulirako naye ng'awagira sayidi eri tatagadde tagadde nti leero aliko mu FDC eti aliko mu DP luli aliko mu UPC ono akugamba nti alabye ebbebekulu ng'ayimiridde wantu wamu n'agamba ndi wano consistent le n'anywerera ku njiri eyo nga gyatambuza n'akubwa n'avumwa paka n'ensi we yatuuka n'ekkiriza nti owaaye ono yasalawo weenaale mutumuleke tetumufiirako nnyo kugamba nti anaakyuka kubanga amaze okukikola ki okukitulaga nti era asitiikirize ku bigambo bye nga yajja akugamba muwagizi wa Pulezidenti Museveni paka n'olunaku olwaleero n'awaayo ekizampo z'abantu abannabyabufuzi ab'enjawulo oba n'abantu abali mu art abazenga bagezaako okuhuduwiikinga abantu okubalimbalimba okubalaga nti bali nabo naye ng'ate tebali nabo naga nti ye okubeera n'abo abamulimba nti bali naye nga tebali naye abeera n'ebbebekulu ajja okumubuulira nti siri naawe indi eno bw'oba onjagala nsanga eno thani okubeera ng'alimbibwalimbibwa ng'omwana n'aba ng'atambulira ku bigambo eby'obulimba okitegeera so nga twolekera 2026 eno meseji nkulu niyo eri ba artist ebintu by'okukyusakyusa abantu tebabyagala leero oli wano luli oli wali luli oli wali gwatiristi buli wiiki kyokka nga tolina na nsonga ya simba gy'oyinza kuwa abantu lwaki okyuse kiba kitegeeza ebintu ebyo biba tebikola ki biba tebigatta abawagizi bo batuuka ekiseera ne bakulaba ng'omuntu asobola okuba nga weefuula essaawa yonna ate n'abo b'okolagana nabo bw'ova eno nodda eri nova eri nodda eri nova eri nodda eno nabo batandika okukutya nga buli w'otuuka balinda ddi lw'ono agenda kubanga bakimanyi tosobola kubanga okola ki ng'owangaala okitegeera omuwagizi omulala wa bebekulu yagambye kyayisinga okwagala ku bebekulu consistent mu kwagala music n'okulabika obulungi yagambye nti bebekulu abadde consistent mu kwagala mukyala we omukyala omu gw'amaze naye ebbanga epanvu at least officially nga kimanyikiddwa nti y'ono mukyala wa bebe nti bantu bangi ojja kumusanga awo nga w'amaanyi naye ng'ebakutumayo omukyala wo omu gw'asobola kale okwesibaasibako n'ogamba nti oba ono girlfriend yamutulagako okumala emyaka ena nga taliiwo naye bebekulu abadde consistent mu kwagala mukyala we alwana buli kaseera kubanga laavu ye ayongera kubanga agikola ki ng'agizza bujja okitegeera n'agamba ekirala abadde consistent mu music we ng'akuba akadongo okumala ebbanga lyonna lyabaddewo nti paka na kati asigala akyagezaako okubanga afiitinga mu ky'abaana abato abe ng'asobola okuweereza abo abantu abamwagala ebyaddala era nga bo bakola ki nga bamufiirako okitegeera ekintu ekirala kyeyayogeddeko naga nti ne consistency mu kulabika obulungi nti bebekulu ebyo byonna bijja byogerwa tusanga obuwala obuto ne bugga bannange ndi kaana kato naye baba balastaanirira era n'amala ansaagisa ensonga eyinza okumaliriza ng'ekoze eki ng'ewedde mbyokusaaga awo okitegeera kati n'obanga ku myaka gye egyo gyonna gy'aliko okubanga akyasobola okuba asobola okusika attention y'omwana w'emyaka 18 n'agamba oh the guy is fresh okitegeera so ebyo nabyo bintu omu kuona omuwagizi byamwagalako consistent in love good music ne good looks okitegeera waliwo omuwagizi eyayogedde ekintu eky'amakulu ennyo si muwagizi just muntu yagaye saagala bebekulu naye muwe ekitiibwa ku lw'enneeyisaaye saagala bebe ne muwe ekitiibwa ku lw'enneeyisaaye waliwo enjawulo wakati w'okuwa omuntu ekitiibwa n'okumutya abantu abamu abantu tebaba bitiibwa babatya buti nti talina kyasobola kwogerako talina kyasobola kugamba n'asigalaawo naye ono akugambye tamwagala naye amuwa ekitiibwa ndowooza kino kikulu nnyo mukolerere nnyo okuweebwa ebitiibwa thani okutiibwa kubanga omuntu waaba akutya buti kitegeeza akutya lwa muggo ogwo gw'okutta oba olw'amaanyi g'oyina nga bw'okeera ne gakuvaako oba tokyalina ky'omugamba omuntu aba akutya olwa feva eyo gy'oyina nga bw'ekeera n'ekuvaako oba tokyalina ky'omugamba kubanga abadde just atya nti mu kaseera ako kyekimuyisaawo eky'okubanga akutya naye omuntu okubanga akuwa ekitiibwa nga kiri ku meriti oba oli oba toliwo muluma gy'asigala akwogerako bulungi n'abantu be batyo obuti waavaawo olaba nga boogera birala tukolerere nnyo ekintu ky'okuba nti abantu tebatutya buti just naye nga batuwa ekitiibwa at least respect eyereete ecommanding fear nti twabadde jjo mu studio za CBS FM nga tutudde ne Muzeyi Moses Matovu nga tetumutya buti naye nga tumuwa kitiibwa ati omusajja ddala byakoze abikoze mu kisaawe ky'endongo okitegeera era yabadde ewedde ebikolebwa byonna n'ebibuuzibwa n'ebyogerwa nga bikolebwa out of respect
yagenze okufulumayo nga buli gwasanga mu lukuubo ne gwasanga wapaka ewafulumidde wabweru nga bamubuuzaako nga beewese out of respect not fear. Ne wano waliwo abayimbi nga bwatuuka mu kitundu abantu baddukawo n'alowooza badduseewo lwa kubanga bamwagala nnyo oba bamuwanya ekitiibwa naye nga bamutya buti nga bagamba kadoma muviire tomwesembereza tayina magezi ssaawa yonna kuba ekyupa ku mutwe. So otiibwa oba oweebwa kitiibwa eyo nayo nsonga nkulu eyakubanga mukola ki nga mutunuulirwa okitegeera. Omulala gwe tudi okusembayo naye yagambye kyasinga okwagala ku bebekulu consistent love eri family ne support. Ng'ovudde kwole yagambye nti bebekulu ayagala nnyo mukyala we ono yakugambye nti n'abaana nti bebekulu akulaze atigisizza abaana be abatulayiniza abanakyalinze mu ngeri gy'ayagala ate n'abeera ng'abeerawo n'ajja n'abakubira enduulu. Ono bw'aba ali ku misinde gye n'ajja n'abeerawo n'akuba enduulu, ali ku mupiira gwe n'ajja n'abeerawo n'akuba enduulu, ali ku miziki gye naye n'ayimirira naye ku siteegi n'akuba enduulu. Nti support eyo gy'oba owa omwana emuyambako okuzimba self esteem ng'agizimba kuviira ddala waka ensi n'etamubuulira kikyali wabula gwe kitaawe nga bebe n'ojja n'omubuulira nti oli kino n'abeera naye n'ayagala okubanga n'agenda mu maaso n'okubanga akyeyagaliramu n'aba nga tatambulira mu kutya kwa nsi erowooza ki oba ye ensi enteekawa nga gwe at least olina w'omutadde ng'omuzadde ate n'omusapooti nga n'abeerawo. Kyekintu kyekimu n'okikola ne ku mukyalawo n'omukakasa nti gwe mukyala omulungi akyasinze mu kino na kino gwe waakabi. Validation kitegeeza tajja kugyetaaga bweru kuva eri muntu yenna yenna anaamugambanga nti toli waakabi abajjukira n'agamba nti naye owaayi gwe nnina ewaka yangambye nze ekyasinze okuba owaaki owaakabi kati ono gwe nsanze mu kkuba ngamba ki ataliiti oba akaseera kagenda tuuka yantwale abe nga yambeererawo nga yambikka okitegeera. So ekintu ekyo nakyo kiba kikulu nnyo ebiseera ebisinga mu bulamu bw'ensi okuba nti abantu be tubeera nabo ba be twagala feke nnyini tubazimbamu self esteem n'okuba nga tubazimbamu okuba nga beeyagala n'okubajjukizanga consistent leeti oli waakabi mu kino na kino n'okubasapootinga n'okubabeererangawo mu bintu eby'enjawulo bye baba bakola ki bye baba bakola okitegeera. So ekyo kyo nange nja kukkiriziganya n'ono nti bebekulu akikoze bulungi ate akikoze publicly era nga bazadde bangi abasobola okulabirako nabo ne baba nga batambulira mu bufu bwe bumu okuba ng'abaana baabo bokala ki bubasapootinga n'okubaagala mu ngeri ey'enjawulo n'okubalaga ng'omukwana at least ne baba nga bakola ki nga basobola okuba nga bazimbirako ekyo kitegeera. So tujja kkoma olunaku olwaleero naye era abawagizi abalala ba bebekulu asobodde ommalako vidiyo eno musobola okusigala ng'obubaka mukyabuleeta ki kyemwagala ku bebekulu ne mubanga musobola okuba nga mwongera okuba nga musiima rasita ng'obubaka bwammwe akyasobola okubwesomera akyasobola okubwewulirira akyasobola okubusanyukira ng'omuntu ne mulema kulinda nnaku ziri ng'abantu bamaze nga kugenda ne mubabuulira bye batawulire kubanga emagombe teri waifa okitegeera mwebale nnyo.